Twolekedde ekyatulese nate. Nagambye tugenda kwolekera the three kingdoms, ekitundu ekyasatu mu ebiri mu ebibiri. Bukedde TV tukwoli vijema akabirimu nga bulijjo, esimu 077 4051 374. Juka twakomye okulaba nga saawo saawo olukwekengera lubbe amaze okulagira basajja be kati balumbe sinye oba yinye ne jing ebibuga ebyali bitwalibwa lubbi awo ne munywanyi we bakati yali yafuuka munywanyi we lubbe. Tugenda kulaba ebyaddirira, naye nga nabagamba buli tulaba businema buno ate nabye mbagamba ebikwatagana ku bwakabaka bwaffe obusinga obunene wano obwe Buganda. Mbadde mmanyi ekigambo Buganda gye kiva, kiva mu kigambo kye bayita akaganda oba cluster. So the plural of clusters oba akaganda oba obuganda obungi muvamu ekigambo kye bayita Buganda. So Buganda was a cluster oba was a collection of clusters or different clusters of people. Yesu kati ebiseera ebisinga nze ngamba abantu, we are a nation, not even a kingdom. We were a nation, so si tribe. Tetwali nga bwakabaka bulala, twali nation. Kigamba nyo abantu bwokanya engeri bwakabaka bwaffe gye bwatandikamu. Kati nyaze mukitegedde olwaliro tugenda kwolekera nate ebyafaayo bikwatagana ku bwakabaka bwa Bahan mu biseera abo nga buggwayo wakati w'emyaka 129 AD ne 285 AD. Bino bye tulaba byabeerawo, tugenda kulaba ebyaddirira. Nagamba vijema nga bulijjo Bukedde TV tukuwoli nga bagamba the three kingdoms, ekitundu ekyasatu mu ebibiri kyetwolekedde. Okuteesa kwange nti okuggula olutalo ku ssaza ly'e Jing mukadde kano kituyamba. Taata kyabulabe, biseera bya autumn mangu ddala kiyinza obutaba gye tuli okweyambisa embalaasi zaffe okulumba kati. Mutabani wange atandise okukula, mulaba atandise okumanya omugaso gw'embeera y'obudde. Enkuba eneetera okuggwayo, tujja kwetaaga ennaku nga 5, naye nga tujja kweyambisa mbalaasi. Mu nnaku 5 enkuba ejja kuba eweddeyo. Newankubadde esobola okusumbwa embalaasi okulumba, wabula amagye ag'oku ttaka nedda. Yayita Sauren anti nindiridde ebiragiro byo, ng'amugamba mulagira abeere komanda akulembera agenda genya n'amagye ga 500,000. Wabula Lidian amusindise okulabirira Sauren. Anti tugondedde ebiragiro byo, mutegeke amagye musitula nkya. Yayita Lidian asookadde. Mukama wange, manyi oli mukulembeze si mulungi nnyo. Yasooka ki Sauren nakufuula deputy we. Newankubadde Sauren muzira si mugumiikiriza, ayagala nnyo obuwanguzi. N'olwekyo neetaaga ogenda naye omuwa amagezi, omuwabule mu bintu ebimu. Anti mpulidde eggye lya Lubbe ettono wabula lyamaanyi. Bwe munaamala okuteeka amagye gammwe Feshang, mulina okusooka okwekkaanya embeera nga simunabakwata kkubo kulumba. Nkitegedde mukama wange. Kono kati muyinza okugenda. Kakano baasimbula naye nga basudde n'eggye lya 500,000. Omugatte Lubbe n'abasirikale bonna be yalina ne bajenuzi be balina 3,000 yokka. Anti akabuga k'e Facheng kali bbali. Bagambe baggule gates tulindire awo. Gates baziggula. Anti tuyingire ekibuga. Ono agamba agenda kutwala abasirikale abamu bagende bakette essaza ly'essinje lye bagenda okulumba. Anti alisindise ba scouts ekikwetaagisa kugenda ye Sauren. Anti olutalo luli mu ngalo zange. Naye nga mukama waabwe Sawo yamugamba Saworeni alina obuzibu bumu, ayagala nnyo obuwanguzi obw'amangu. Yalagira bagambe buli unit ewummule olwaleero, enkya ku ssaawa 5 balumbirawo. Tugenda kuwamba Lubbe afande. Saagala onyome mulabe. Tulinde ebiragiro bya Sawo mukama waffe. Kyogamba otya Lubbe gwaniyo ne Zangfe? Kono sibatya naye era mukadde ke kamu sibanyuma. Kale nja kulekera basirikale 5000 gwe sigala wano ng'okuuma ekibuga, nze kangende mpambe sinye. Yamugamba jeno toyinza kikola kono oli Diana. Bw'oba nkwatibwako obujja lwa buwanguzi kiri gy'oli. Katwaki ojemera oda zange? Anti kale nzigondedde mukama wange. Jjuka Lidiyaani ekyasinga omusindisa kwe kulabula Saworeni kubanga alina amaddu ag'okulumba. Kano bamulekedde amagye 5000 gakuuma just wano. Ye Saworeni asitudde abasirikale 4,500 alumbye sinye. Amawulire gatuuka ku Lubbe, amagye ga Sawo gatulumbye dda. Jjuka balina dijji omuwa amagezi Lubbe gwe yaleeta kati. Lunaku lumu omusajja twali tumusuubira kutuuka kati. Sawo yasobodde ate okuteeka amagye ne galumba mu bwangu bwe buti. Laba kakano gali wabweru musatu yajja Lubbe ne dijji oba director general kati ono eggwaniyo muganda we baatunda ejje eribeetoolodde lyazze dda mu formation gye ligenda okulumbisa Katonda wattu. Ono Saworeni abakulembedde ne bagadza bamukuuma, njagala olabe ne bendeweera eza Sawo azitudde. Laba lyessaza erikyamulemye okuwamba Sawo. Yawuba bendeweera, magye gatandika okusembera bwe gawaga muraali eri waggulu nnyo. Wabula formation yaze nayo eri sophisticated ebitenkanika, ngoma zikaaba. Njagala olabe. Saalirowoozezza nti no Saworeni asobola okukola olumba bwe ruti. Alina ebitone mulaba. Jjuka emuwa amagezi kati dijji yasindika musajja we aleete obubaka gye bali. Anti mmwe abatemi b'ennyama n'abatunzi b'omwenge muwanike nga bukyali mufulume, kubanga singa tuyingira ekibuga tewali muntu ajja kusigala nga mulamu. Ono Zhao Yun Zilong. Mukama wange, lagira abasajja bo, twetaaga bansaale bokka okuyita ku flanks ebbiri. Omulabe tujja mukutulakutula, naye ng'alina abasirikale 4,500, bano balina 3,000. Yayita Zilong nga mugamba yabagenda ku oda za munywanyi gwe basindise gwani nedda. Director General tamanyi nakakodyo ke bagenda tulumbisa, alabika n'okutya atidde bano bamugeya. Mukama wange, obudde bw'embeera bubi oba obw'empewo. Kale yasooka nadda ebbali, naye nga bano bamugeeza gwaniyu ne zanfe. Ono baleeta dijji tamanyi nakakodyo ke bagenda tulumbisa, naffe tetukategeera. Yabagamba aveeyo balwane, kati bakyalemedde munda. One gwayu oba gwaniyu, muveemu batiitizimwe mulwane. Yamugamba ave ekyangu kibuga ekikadde kisusa emyaka 5. Agamba alina byalaalabye oba eddagala lyalabye mu kibuga ekyo lyasinga okwetaaga. Anti erabikalabika balita lingzi juke function iwasigadde abasirikale 5,000. Saworeni yazze wano kakati dijji ayogeramu ne mukama we Lubbe. Bano bagira ye Gwaniyu, Zangfe ne Zayu owe Zilong. Director General omaze kacyayi obudde sawa ziri 6, tonafuna plan ngeri gye tugenda kuwangulamu mulabe. Kyokka bakufuula dijji musajja mukwata mpola. Yakwata ebbali engeri y'amayinja. Formation Sauren gyalese bagita 8 docked gates of annihilation. N'atandika ogibanyonyola kati. Nga bagamba ze 8 gates zekozesa akakakodyo oba formation gyakozesa yakolebwa bakakensa magye n'entalo. Commanders platform wakati gye bayita Dragon Eye yayizibwa luvannyuma nga akakodyo ako lodi kayagala okulwanyisa kayizibwa dda. Tetwetaaga kusindika gyeddene, twetaaga abantu 5 bokka bayite mu middle gate oba wakati w'abasirikale abo. Formation bagikyankalanye. Nze nja okugenda ezanfe gwaniyo naye agamba ajja okugenda. Kaakati no DG yalonda Zilong. Baŋŋamba oli muvumu era olina omutima ogw'amaanyi, naye ogenda okuyingira abasirikale abasukka 10,000. Simanyi busukkiriza mission eno kwono ddala njikkiriza. Alina kubayita wakati. Ogezaako kuzaala wanze nti nze sisobola kwono siyinza. Wabula General Zhao bw'anaamala okusaanyawo wakati n'okubakyankalanya, mwe mugenda kulumba major offenses abasammuka abanaabeerawo mu kavuyo. Lumbe! Yeraga amuleetera ebyambalo bye naye agamba wakulwana. Naye buli lutalo lwalwanye kasookedde ng'afuna kiwandiiko okuva eri kabaka aluwanguddwa, kugamba alufiiriddwa. Kaakati no bajja General Sauren agenda okulaba bajja buzzi, tebadde nakulabula kwonna, wabula Zhao Yun ow'e Zilong yabakulembedde omutooli azina abasirikale nga 5 bokka naye bagwa mu bajaasi 4,500. Njagala olabe naye ng'omuwa amagezi DG yabagamba engeri y'okukyankalanyamu bano kubayita wakati balumbe platform okuli commander. Kyabalagira bakyajinge mu formation yaabwe. Ngoma zaavuga bendewera ne zirinnya. Zhao Yun ajja buzi. Yalagira bakube ensaale, yalagira bakyajinge kwe kasukirawo amafumu. Batandise ku basirikale basaawo saawa. Ku luno abaali bakulembeddwa General Sauren omu ku abo abasinga. Abamu bafa wabula bajja buzi. Nko. Ono Sauren naye nga jjuka baali bamugambye ku kampinga Fashang ne Lidiani balinde. Yazze kuwamba lubbe bamukuze mangu ekitiibwa. Kakana abasirikale ba Zhao Zilong abasinga bafa, wabula balwana na buzira ne Zhao Zilong yennyini kwali kubajjako obugabo bano kyabakola. Ye mission yamuweebwa kuyisaawo embalaasi ye. Alina kusooka ku disorganizinga platform okwali komanda akulya amagye gano. Bugenda dda mu disarray ng'amaze okugatabulatabula, abasigadde balyoke bajje. Kakana atandise okutta bafanda abakulira wano. Bano abasigadde batandise okukyankalana oba okukyanganyikibwa. Pulaani gye badde bazze okulwaniramu oba formation gye badde bazze okulwaniramu agikyankalanyiza. Kati bali awo mu disarray. Sauren byamutabula. Tameka kiki abaakola. Kuba Zhao Zilong yamazidde ku breaching lines zaabwe, ali wakati mwabattira kwe kuyitawo. Kati alumba platform kwali baziteze embalasi zaabwe, singa zigwa wano basinga battibwa. Nagayo tulaba basinzira ku ebyo byaliwo mu bwakabaka bw'Abahan mu myaka wakati w'emyaka 129 ne 285 awo. Bino tulaba byatuukirawo. Juka zino plan DG omupya yazireeta, oba director general omuwa amagezi omupya kati yaleeta obukodyo buno bakozesa. Balina abasirikale 3,000 zokka, bali ku 4,500. Sauren yali azze najo. Kakano gwekwolekera platform kati ngoma zaavuga ebbali, kati bajje n'abasigadde nabo ne basimbula. Ye Zanfe 1U ne Lube yennyini, kubanga yali plan eya DG waabwe omupya. Yabagamba Zhao Zilong singa anaamala okukyankalanya ejje eddene ne libeera mu disarray, abasigadde nga mulyoka mutandika mujja mukola omulimu gwabwe. Kakano olutalo ne lutabuka. Akanda bagamba balwana tebapanikinga bibasobedde. Plani ze bazze nazo zonna zikyankalanye. Akanda bagamba tebapanikinga tebabapa. Olutalo lutabuse n'obusirikale bwe babumalawo. Agenda okulaba ejje lyonna lyazze nalyo 4,500 ligwawo. Abagamba steady and fight wabula teri, babatta bamalawo. Ono Zhao Yun ow'e Zilong, omu ku bajenozi ba Lube, kasuka amafumu erimu limufumisa omukono. Sauren yennyini kakano gwe balumba. Kulwana afuna engeri gy'avaamu wano. Akano Zanfe ne Guan nabo balumbi erudda. Lutalo lutabuse. Kyebakola abasirikale ba Sao Sao. Kakano General Sauren agenda okulaba lutabuse agakutawanyika. Naye nga jjukira General babasindika Lidian yali amugambye okulumba, yali amuganye okulumba ng'amugambye balindire Feshang paka mukama waabwe Sao Sao lwanajja. Ono DG omupya. Kakano badda General ekisago kyo kiri kitya? Ono Lidian, ono Sauren. Lidian wabadde mutuufu. Nanyumya omusajja naye kye yatukoze. Ani alirowooza nti yasobodde okukola ekintu bwe kiti Lube? Talina bukodyo busobola kumanya 8 dot get formation gye nabadde nze nayo. Nteesa tudde emabega tugende Fasheng tuweereze messenger ategeeze boss atuweereze amagye amalala. Oluvannyuma tulyoke tudde tulumbe. Sinye tekyetaagisa kutegeeza mukama waffe Sao Sao. Ate tetwetaaga muwa lipooti eno kati kuba akimanyi asobola okunyiiga. Yali abaganye okulumba. Agabajja mutegeeza nga bamaze kuwamba Sinye mukama wange. Oyagala tudde tulumbe ekiro. Ono Sauren kono kituufu. Lube yakatuwangula. Ateekwa kuba musanyu kati ng'alaba ng'amagye gaffe agawanguddwa nange nina ebisago. Kati akimanyi siyinza kuddamu mulumba, n'olwekyo nina kulumbirawo kati kiro. Sinye muwambe. Nga mugamba obukodyo bw'amagye bwe bugamba buli bbanga olina okusurprising oba okwewunyisa omulabe wo. Kino kitegeeza kati Jeno saagala onyoome mulabe. Lubbe ateekwa okuba nga alina omusajja kati alina obukodyo, ategera obukodyo bw'amagye. Nga gwe bwoli mutiitiizi, ye lwaki tokwata kubo n'oddayo buzi? Toyagala kulwana. Bw'oba otya gwe sigala nemabega okumekana akabuga, nze ŋŋenda. Jeno bw'olemerako kati nze mba nkulembera unit, kale genda okubakinga. Kale nenda kuwa abasajja 5000 mungobere mu space ya mailo nga 2 ng'ekyokwerinda, nze nsookayo. Kakano kadijji kali ku bulatti. Bakoze kyaji emu yokka ku magezi lodi ge yabawadde, kye bakoze amagye ga sawosawo kyewuunyisa, bonna bali mu kusanyuka. Wabula ye alowooza ono eggwaniyo ate gira sawosale kati buli naku lyepankira bwereere. Lubbe yuno yamuleeta, yamuyita mukama wange, juka emuwa amagezi kati era yabagamba okuva na kati ebiteeso bye bijjanga kuba oda z'amagye ezitaliko kwebuuza. Kiki? Sawureeni yafiiriddwa mu lutalo luno, koni yabufiiriddwa ddala bubi. Tugenda kukola ki ekiddirira? Nkimanyi agenda kulumba kampu yaffe ekiro. Ayagala nnyo okwetwala nga saawosaawo. Mu kubeera ye Yesu kakyakozesa n'akakodyo ke yabadde aleese. Kati essaawa yonna bagenda kulumba kampu yaffe ennene. Kye tulina okukola kubategeera mu kkubo wakati w'e Feshang ne Sinye. Waliwo olusozi lwe bayita Snake Mouth. Mugenda kukulembera kati amagye 10,000. Amagye ge bwe ganaatuuka, mwembiri mulina galumba simultaneously masekati g'ensozi ezo. Anti ddala abagabe basitulirewo bagenda bategera kale wakati kubanga kimanyi bajja. Ate nze ngenda kukola ki? Jeno Gwan, obuvunaanyizibwa bwo ogenda kulumba Efacheng. Njagala ondeetere eddagala eryo erya Lingzi. Ono lodi tazannya. Ne ka kampu we bali akasaawosaawo amugambye Gwaniyu kati agende akalumbe nako bakawambe. Ono agenda n'abasirikale 8 bokka. Amugambye etaga Lingzi ddagala anti kale kakano baayitawo. Zanfe ne zaawo zirongo balina kutega bano mu nsozi. Gwanu yamugambye agende alumbe Fasheng akabuga akawambe bano gye badde basinziira akasaawosaawo. Kakano bajja bo bamanyi bagenda okukola olulumba olw'ekiro, kumbe baategeddwa dda. Kwe kulirinda lyonna liggwere mu nsozi ejje. Ono Zhao Zilong oba Zhao Yun owe Zilong. Ono kwe kulengera enfuufu, mulindeeko. Baganda bange, mwongere ku sipiidi tuve mu nsozi zino. Kono fire basooka kukoleza tooki ne bazibakasukamu, kwe kutandika okukuba bano ensaale n'amafumu. Maama nyabo abamala okukuba bavaayo abalala ne bajja. Kwe kubagamba batreatinge badde emabega. Maama nyabo amagye gafa gagwawo. Abagabadde emabega lutalo lutabuse. Bagwawo. Kakano badduka, wabula bameka n'abadduka embalaasi ya boosi nga tositukawo. Baafudde abasimatuse. Komanda Saoren n'abasirikale abatono ne Dian badduka bakome ku kabeesi kaabwe akafa Sheng. Bagende baweereze mukama abwe Saawo Saawo bubaka. Okutuuka ebbali abagaba gulewo geeti nsaale ze zaavaayo. Gwaniyu yawambyewo dda. Saoren Director General waffe yaŋŋambye sikutta. Yampadde omukisa nti nkuwe omukisa gw'otambula oddeyo otegeeze Saawo Saawo nti bino ebibuga kati byaffe. Genda odde Wukyanga ogambe Saawo Saawo bw'aba agakulwana jje ffe tumulindiridde. Katonda wattu n'akabuga kabakako bakawambye. Twadda kacyayi wabula bwe buwanguzi obusoose Lubbe bwatuuseko ripooti zatandika okujja. Afande Zang ne Zaawo babadde bawanguzi basse abasirikale abasukka mu 200,000 abasaawusaawo. Kirungi Lubbe akkiriza wabula essanyu erimuliko jjitirivu zibu. Ripooti endala nejja. Director General Saoren yadduse yagenze Wuchang n'abasirikale abatawera 100. Kirungi nakyo ripooti zikyajja kwabo bali basigadde wa ne DG Lube ne DG. Anti kalingizi akadagala kali ke mwagambye akabadde feshanga nako twakaleeze. Twafunye emmere n'ebirala. Kirungi kirungi ddala. Kiki okutte mu ngalo zo? Anti ke kalingizi ke baŋŋambye akali mu kibuga ky'e Fengshan bakampadde nka baleetere mu kanywere nga ku kyayi. Kadagala kazibu nnyo okufuna. Juka DG yakasaba bannaye nga wekali. Ho kano kabonero akalaga nti kibuga bakiwambye nakyo. Ono DG kati omuwi w'amagezi yazza amaaso gy'ali. Sebo lingzi eno gyegimu ku mirandira egisinga okujjanjaba. Wabula naawe mu basajja ndowooza gw'osinga. Mukama wange ebigambo by'ekisa binsanyusiza era mbikkiriza. Yasembaja ne ajula okukaaba amaziga. Yamusitula maziga bwe gamuyitamu oba ebiyengeyenge naye byessanyu. Kulembedde amagye emyaka egisukka 20. Buli mulundi mbadde mpangulwa buli lutalo lwe nnwanye paka olwaleero mbadde sikombangako ku buwanguzi bwonna. Okusinga byonna mpangudde Saawo Saawo mu lutalo. Tonetadde buwanguzi bwokka, ompadde obuvumu kati nange mpulira nsobola. Manyi kati n'obusobozi obusobola okusanyawo Saawo Saawo, nsobola okuzzaawo bwakabaka bw'abajjajjange. Kaakati no jeno Saoreni ne Lidiani bajja beesibye bajja eri mukama waabwe Saawo Saawo. Afande tababayika taata. Saoreni akomyewo bawanguddwa n'abasirikale bonna n'ekibuga ekifashenge bakifiiriddwa. Beesibye se balindiridde obabonereze. Ate Lidiani naye afukamidde yeesibye. Jjuka Lidiani baali bamugamba okugaana oli okulumba ono gwasinga okwetaaga. Kuba Saoreni yali amumanyi akwata mangu akasigiri oluusi ne kamwokeza namu. Naye yasindika Lidiani n'amugamba omukubanga ku mukono kakano gwatumiza. Ono musajja wo muwa amagezi wuyu. Lidiani yajja. Afande gunsinze. Naye gwe wakula otya mu butonde bwo? Nakuwa obuvunaanyizibwa oyambe ku Saoreni. Saoreni amanyi okunyooma abalabe. Lwaki tewamuyimiriza? Nagezaako afande emirundi egiwera naye nalemwa okumuyimiriza. Mbonereza. Anti entalo ezimu oziwangula bulijjo endala ozifiirwa. Tekinkwatako kufiirwa abasirikale mutwalo oba n'abasusi abayitamu n'ekibuga. Kye nabadde suubira nti Lubbe asobola okumanya 8 docket gates formation. Mukama wange omuntu yamenye formation eyo si Lubbe. Bamuyita mbu director general, bamuyita Suchu. Ani? Ha! Ono emuwa amagezi mukama wange oyo omuntu mumanyi. 他叫徐元直，Azaalibwa Yuanzi. 精通兵法，身 Amanyi nnyo obukodyo obw'amagye n'entalo. 比你如何？ Bwe mugeraganya nawe akusinga ki? 不可， Ansinga emirundi miyitirivu mizibu. 数十倍。 Kyentegeza nkubisaamu emirundi nga 12 ku magezi g'alina mu by'entalo, kyokka ne muwe ow'amagezi asinga. 刘备过去只有， Lube abadde alina abazira abamaanyi zangufe gwaniyu. 现在又添了个 Kati wabanga yafunye omuntu amanyi obukodyo obw'amagye, tafuuse nga dragoni yokka, wabula ameze n'ebiwawaatiro. Twadde erudda. 母亲 Kaakati naate 不孝， waliwo ali mumaziga, naye nga saawo saawo atandise okutya Lubbe, omusajja omuwa amagezi ali mu maziga. Waliwo ebbaluwa ezze. 怎么了？ Ki ekituuseewo? 我小弟徐康去世了， Muto wange ava kumpeereza bubaka, maama wange yawambiddwa. 此事被曹操知道， Saawo saawo yamuwambye, 下了大 n'alagira abasajja be bamusibe paka nga ngenze gy'ali. Ye ebbaluwa gye bampandikidde maama wange 曹操， nti singa sewaayo eri saawo saawo, 上活生 agenda mwokya nga mulamu mufanesi. Kakati nno 去 saawo saawo mugezi muzibu, kati akodyo kalina kakumugjako ono omusajja omuwa amagezi, kubanga abalwanyi abadde abalina, naye abadde talina muntu amanyi bukodyo bw'amagye. 曹， Kano bamumugjako. 但我想他断断不能把六旬老人 Sirowooza nti ajja kwokya omukazi w'emyaka 60, naye ng'agezako bimugamba byonna aleme genda, nteeka okugenda ewukya. 我一刻， Ngenda genda kati. 老母在牢里， Siyinza kkiriza mama wange kubonaabonera mukoma yamusika bambi. 这 Kino 这也许是曹操的奸计呢。 bwe kiba ng'ate bwe bumu ku bukodyo bwa saawo saawo, sifaayo. 曹操的奸 Maama wange baba ali mukomera, sina kyensobola kukola. 下，而冀州早就归于曹操了。曹操如想拿我母亲，那简直是易如反掌。 Manyi bw'aba ayagala mumuwamba kyangu, yensonga kisibuusabuusa. Nkusaba onzikirize ŋŋende yalabbi. Waawo, musatu yagwa wansi nga tayinza kikkiriza. Abadde atandise yewuunya ekisiraani ky'alina, abadde atandise okwekkirizaamu omusajja gw'abadde yeesiga agenda. 此晚，我心神一乱， Anti ebirowoozo byange kati bitabuddwa, sina kyensobola kukola. 主公， Sirowooza nno nsobola okukuyamba nga maama wange ali mu nnaku kuno kwonna kwagala kwa Katonda. 容我去吧。 Baami nzikiriza ŋŋende maama nyabo, naye ngekyasinza okutabula saawo saawo obwongo, musajja wennyini amuwa amagezi, advisor we yamugamba omusajja ono Sucu amukubisaamu mu kutegeera ebyentalo emirundi nga 12. Musatu yaguma n'olugumugumu. 来人，在 Yayita basajja be bategeke embalaasi esinga, kyava ayitawo amusiibule, naye ng'amusiibula tasiibula, wabula okuba nka okwagala kwa Katonda tala n'akola ki, yamuwerekera ddala kwe kutuuka ebbali ng'alowooza oba n'akyusa ebirowoozo bye. Yamusaba ng'amugamba alidda. 君此去， Okugendako kati 天各一方， kugenda kutwawula nga ggulu na nsi. 才能相见。 Simanyi ddi lwe tuliddamu kusinkana, naye okusinkana kye kimu ku bintu ebadde bikyasinza okuba ebyessanyu mu bulamu bwange. 不幸，中途而别。 Kyanaku nti ensinkano yaffe yakolebwa kuba nyimpi nnyo bweti. 请主公放心， Njagala okakase nti bwe naatuuka ewukyange, 不为曹操，你已谋 sirina kakodyo kendilagirira saawo saawo, oba sirina kuwabula kwonna kwendikola gyali. Bw'abanga kino kikoze okuwamba nnyo kuwa njagala nfuke muwe ow'amagezi, sirina kyendimubuulira oba amagezi gendimuwa. Yamusaba yerabirire. 拜别主公。 Anti kati kampumule. Yaji alinye embalasi gye baali bamuwadde, naye nga Lubbe tayinza kikkiriza, wabula alina omuleka agende. Yasimbula agende. Yamulengera ng'aggwerayo. 听令， Muwulire ebiragiro byange. 把前面那片树林 Enkya musale emiti egyo gyonna. 主公，为何要 Lwaki? 砍掉那片树林。 Lwaki tugisala? 徐元之的身影。 Anti emiti egyo ginziyiza okulengera ebbali ewala. 挡住了徐元之的身影。 Amangu ago n'emiti takyagyetaagawo kuba ali badde alengera ewala. Agenda okuzza amaaso ate ng'alengera embalaasi ebyedduka. Yajja amusinkane. Anti osanga akyusiza ebirowoozo bye. Akomyewo nate. Yagolola emikono amusinkane nate. Mukama wange. 你不走， Osaze obutagenda? 就是不走了。 Togenda? Nedda. 因我心乱如麻，竟然忘 Mbadde ntabuddwa ne neerabira okugamba ekintu ekisinga obukulu. Kiki? 襄阳城外30里， Waliwo omusajja ali mu mayiro nga 30 mu ssaza eriyangiyang. 一位当代奇才， Waliyo omusajja omugezi gw'olina okukozesa. 周公得吕望，汉王得张良啊！ 此人才华比 Omuntu ono mugeraageranye naawe ali atya? 那我比他 Sirina we mwenkanirako yadde n'akatono. 比麒麟，寒鸦比凤凰。此人有惊天伟地之才， Yamunyonyola nga bw'alina obusobozi obutenkanika mu nsi yonna. 完全。此人姓朱， Amannya ge bamuyita Zug we Kongming. 住于卧龙岗上，所以又号卧龙先生。 Yamugamba asula ku Sleeping Dragon Ridge, kafo kali bbali omutale. Emyaka gino gyonna 纷纷 abayisi be 或是曹操， bamuvuddeko ne banoonya abantu bakolera ab'enjawulo. 以便成就 Abamu bakolera ne saawosaawo, ye yagaana. 独居山野。 Ye yekka yakyali yekka, taliko muntu gw'akolera. 他为何 Tayagala nsimbi oba ki? Lwaki? 曾问过孔明， Namubuuza emirundi mingi lwaki tafuna muntu gwawa magezi, n'ansekerera. 袁绍， Nangamba tayinza kuwa magezi bantu nga saawosaawo oba yanshaawo, 我在 tebasaanya kuba bakama be. 下 Nengenda mu maaso nti kati mu nsi ani asaanye okuba mukama wo? 看到， Yanziramu 只怕没有啊。 nti ntidde tewali alina kuba mukama wange. 寻找 Nfo ky'okuba ne mukama wange, 自己创造一个主， nze neekolera oyo abeera mukama wange okusinga okwenoonyeza abeera. 这话说的空前绝后，千古 Anti statement eyo tewulirwangako mabega. 不到这世间， Kyewuunyisa banga aliwo omuntu alina ebitone ng'ebyo. 此前我不说此人， Saali simwogerangako, 他胸怀云， naye nkigamba kubanga mmanyi alina obusobozi obutenkanika. 不愿意 Ntidde ayinza obutayagala kwegattako. Weebale nnyo. 就算肝脑涂地，也一定会清得空。 Bwe kinaaba kyetaagisa kufa ngenda kulwana okulaba nti nno mumatiza okunkolera. Kizibu. 但愿主公有此幸。 Wabula nkusuubira oba nsuubira singa oliba n'omukisa ogumukkiriza okukolera. Kona weebale. Alina gwamulagidde naye amugambe naye kennyini oli amusinga emirundi buwanana. Wabula yagaana okukolera omuntu yenna yadde saawosaawo yadde bayanisaawo yadde baani abataka bonna. Bambi yamwebaza newankubadde agenze amulekedde information z'omutuusa ku muntu atasobola omuyamba. Wabula kizibu ogumikiriza. Kakati twadde erudda Musatu Lubbe abirowooza. 与其寻找主公， Yawulira ebigambo Lodi bye yamugambye, mutakoli bye yamugamba. Mu kifo ky'okunoonya omuntu gw'akolera, waakiri ye yeekolera omuntu alibeera mukama we, ate nga ye kati y'embeera gy'alimu. Si mutaka si ki. Yasituka n'atandika okutambula. Yazza amaaso. Yabirowooza bambi. Nagamba tulaba Three Kingdoms Bukedde TV tukwoli. Bye tulaba basinziirako ebyo byaliyo. 哪怕我肝脑涂地 Ne bwe kinaaba kyetaagisa kufa mu nfa mbi, 的孔明主， ngenda kulwana okulaba nga nfuna Kongming. Kaakati nno 请问来者可是袭人？ Shu oweyanzi yatuuka. 请问阁下是谁？ 我就 Yabuuza, 打败的上将军， nze jeno gwawangula Sauren. 您在下此命， Bamusazeeko dda bajjudde awo. 寇先生啊， Ani mukama wange yambonereza olw'okuba nti wampangula. 你要是再不来啊，我的腿 Kakano kaali kakodyo saawo saawo ng'ayagala ono muwa amagezi nyoko we tawambibwangako. 金将军带我去见丞相吧。 Yasaba mutwale eri saawo saawo. Saawo saawo yagakkirira naye nga musajja mugezi nnyo, yamuyita Yanzi. Juka ebbaluwa yali egamba maama yamuga nti yawambibwa. 戴罪之徒徐庶拜见丞相。 Anti gusinze olw'okutta abasirikale bo naki. 我对你真是招 Nze nkulowoozaako buli lunaku na buli kiro. Yabuuza nnyoko we gy'ali. 客官歇息。 Anti maama we awummudde mu kisenge ky'abagenyi, tali mu kkomera. 一人给我 Ani agenda ntambuzaako eŋŋambo embi mbu nawamba maama wo? 母亲就如同 Siyinza kuyisa maama wo bubi. 会把自个儿的母亲关。 Lwaki naaliggalidde maama wo mu kkomera? 放心吧， Bamukkakkamu. 客官里歇。 Maama we ali bulungi awummudde mu kisenge ky'abagenyi, teweeraliikirira. 拜见丞 Anti nzikiza nsooke musinkane nja kudda. Wabula kati amaze okitegeera nga Lodi yali yamugamba ono yagala mukozesa. 我等你。 Anti genda oyanguwe okudda, nkulindiridde. Yalekera emabbali ewali ebisenge by'abagenyi. 儿来了， Maama y'ono. 娘。 Kwe kumuvunamira amuzaala, wabula ye munakuwavu. 真的， Kubanga omu ku bantu abali bakkiriza mu bwakabaka bwabwe era yali akimanyi mutabani we kati akolera lubbe. 舒儿，你来了就好， Anti kyasanyu kubanga oli wano. 娘想你，娘在梦里 Maama akusubiddwa 记着你。 era obadde mu birooto byange. Kakano ate ye amaziga gatandika omuyitamu. 儿啊， Mutabani, 你不是在刘皇叔 mbadde nti okolera imperial uncle oba kojja wa kabaka, lwaki ozze wukyanga? 接到一封信， Nafuna ebbaluwa 都抓入牢中， ng'egamba owambiddwa saawusaawu 以身相赎。 Kwe kwewaye ewukyanga. 就不曾 Siwandikangako bbaluwa yonna bw'etyo. 记， Kano kabadde kakodyo. 难道看不出来？ Lwaki tewasobola kukalaba ku magezi g'olina? Nakalaba 不来呀、 naye newankubadde nali mmaze okukalaba ekigambo ekikwatagana ku maama wange nali siyinza kusigalayo. 儿岂能不来相救啊？ 舒儿啊，舒儿啊，你 Mukazi oti yawulira ennaku. 读诗书， Osome nnyo okuva mu buto bwo, ekyo lwaki tewakiraba? 忠孝那 Tosobola kutuukiriza bintu bibiri, kwagala nnyo bintu birala n'okutuukiriza ebyo bweyagala okutuukiriza. Walina okwawulako ekimu. 贤德之治， Naye weyagala okole byombi oweereze ate nange onjagala ennyo, kati kikusudde mu bizibu. 为他效命，就是为大汉尽忠啊！ Walina okuwa obulamu bwo obwakabaka bwa bahaana okulaba ng'obuzaawo ng'oweereza lubbe. 他是欺君 Saawo saawo mutuufu kati maze omulaba wankwe era mugezigezi nnyo. 为娘万万想不到， Siyinza nakikkiriza 弃名头 nti oyinza okukwata ekkubo okulekererwa bulungi 渔夫， n'ojjamba ojja okuyamba nze n'ofuuka omusiru bwotyo. Yakufuulidde ddala omusiru saawo saawo. Yalajja na maama mukazi oti yagakaaba kubanga ku bantu abali bagala obwakabaka buddewo yanyiga n'okutambula tambudde avuddewo bali akimanyi neyeka asobola okuyamba lubbe okuzzaawo bwakabaka bwabwe, kyokka aziriwazibwa najja wano obulamu bwe tebwatereera. 见一次 Naye talina kakodyo konna oba amagezi gonna ge yawasaawosaawo obulamu bwe bwonna. 一言不发，成为千古 Yafuuka olugero lwayogerwako okumala emyaka n'emyaka butereevu. Lolajalako asembedde okukwata ku buddugala. Tujja kusinga mu kintu ekinaddako. Nagabukedde TV tukwoli vijima kabaddemu nga bulijjo. Mukama abankuumire.